Yes. So thank you. No way, please. You can do it. But you know we did the walkway one. You don't come at the only time. Don't worry. Wabadde wakanyolegano wakati w'abawagizi b'omubaka wa Kampala Nabilah Naggayi Ssempala ab'ekibiina kya FDC bwe bamuganye okuwaayo empapula ezinoonya tiketi y'ekibiina okwesimbawo ku bifo eby'enjawulo. Nsalesale w'okuzzaayo ffoomu yabadde wa lunaku lwaggulo. Ab'akakiiko era bakizudde nti bakebedde ebiwandiiko okuva mu disitulikiti zonna mu ggwanga abajjayo empapula nga Nabilah taliiko wabula nga ye akanya kimu nti yajja kwesimbawo. Terimu papula mazozi ba kopya jebayino kustanda ati ekitebe dembeli yacho akulira akachiko kebyokulonda mu FDC bamwenda awanze omuliro era nawele enkolokoto nga bwatagenda kukiriza Nabilah kwesimba unga akozesa kkaadi yabwe kubanga tatukiriza bisanyizo na dala gwe ngomukulembeze kubanga gwe ndabirwamu gwe kyokulabirako abantu bonna bakulabirako. Wabula agamba nti bw'aba ayagala okwesimba wa awalala nga takozesa kkaadi ya FDC tebamulinaako nsonga. Dembe lye okuwagira NRM oba People Power eryo dembe lye lyobwebange. Oluvannyuma asabye abo bonna abasuubira okwesimbawo ko n'abakulembeze okubeera ekyokulabirako ekirungi eri abo be baagala okukulembera wabula si kwetyoboola. Abakulembeze nabo beewa ebitiibwa. Obadde mukulembeze mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Ngato manyi eno ye wamwe gano ge makago. Bino bijjidde mu kiseera nga nsalesalewo okuzzaayo empapula z'okukkirizibwa okwesimbawo ku kkaadi FDC. Yaweddeko olunaku lw'eggulo era ng'enteekateeka z'okusunsula abanaakwatira ekibiina bbendera mu bifo eby'enjawulo egenda mu maaso. Shaidati Nassaku, wano mu Kampala.